rivers of fire that I failed others to cross. You made me walk through. You are the unfailing God. Ngavyo nevya ngevye siye Ngane mikwano jadu kaluli Nasigaza chimu Kuita katonda Embera ngika yenyo Ngana kuzala tende weredua Wesango yitomu Mukama katonda yamba Neyobu woyali Ngembere kayinyo Yesigaza chimu Yaita katonda tasa Unfailing God Deserving God. What is that? Crunchy. Human bite, human, human, tasty bites with big flavors, human, human, family here, family there, human, human. Hungry for joy? Taste the magic Newman's Delicious Bites brings. Say goodbye to snack boredom and hello to many Newman flavors melting in your mouth, where every bite is a burst of joy. Newman's, taste the magic. Maisa. Okay, fine. Nienda kuyo. Kutulaba nawe tuli mkwano kwangi. Kwa nkulaba kwa aja kuji. Nini wanga matunye chumichoka langa. Chiva kunono kulayini. Yeye teka. Don't see there. Making a sure atitofa na mkwamera kubanga. Kwa nchukula kudiri nga nabantu mo society. Basi ziba mchechande eta. Many, many rivers of fire that I failed others to cross. You made me walk through. You are the unfair. How are you? I'm okay. I'm going to go see you. I'm going to go see you. Na hendo wazo mtu wa kuyita. Ndaba kampa senu yunaye turode kaba ntabe njao. Nibu mbanga mpisego. Chite gezele siwa kuyita for nothing. Mbanga kuyise nga ina chinjaga lukuka. Nanti chogo tandikira koyo gira ambe wanenu. Manaki. Be calm. Arvin, za sile mkwano go mpito ngambachi business jo yoyita kumeza. Sile mkwano go. Siku wagala, saku wagala. Na wachimanyi. Echitufu chiri nti nange saa kuagala. Era singo boli yao na kuagala. Nandi vade na jadani kugamba nti kuagala. Nesa kulaki. Saa kuagala. Wabula, mumbera yobula mu wabuli jo. Omuntu tumuagala vyo kabi nubububyo suvira. Ato omuntu guvira na ye. Binji vyo suvulo muagala ko. Yadetebili mu perspective yo gwejo yogira ko. So mkuise wano, orwe nsonga. Norwe chansabu mpulirize. Jangu yo kwa sina wude Arvin. Sina wude bo. Dokase, insonga tibazi kuata wabati. Ngende? Sikuto genda nze nkuyise. Kati uliriza chengendo kugamba. Then wumalo chu uliriza. Chikole, wubo sovode, wubo atu sovode. Chibaka lishijia kumpisa ambu vingu. Nanti yangu, wakubanga sina udevo. Okay, anyway. It's okay. Na kale chengeza kukutegeza, chiri enti. Walu wanavala potuza kutambula nabo. Doka, guo ndiyo. Alba ne Jessica bapya bakajja wano subyo bamanyi bulungi ekitufu kiri nti kale doka sera ononsonyiwa kubanga ensonga zange njagadde nze kuyingizeemu ne kati gwommanyi obeddeko nange wano
na byonna bye tuyiseemu osobola okutuula awo n'ogaana kati gundi wano mumanyi kati mu kifo ky'okugendera ku bantu abapya abafresh abaakajja wano ng'ate gwe ali wano gwe mmanyi mba ndaba tekikola makulu naye ng'ekituufu kiri nti olaba omuwala oyo gwe bayita Jessica ekyamazima amatuufu Jessica mwagala namubulira mwende mu ofiisi. Yes, you can come. I'm there. Let me call you back. Hey, hey. Say what? One good. What was this? Kubo bweda nkulinze narabye nawo demo office nga nkulabira mu disa ngo vaye ngo ringa jja mu office bacho imide wone simena cha kogera mbade nzija nzije yewe nayi tidde yo labye abantu ndabye abantu nti yayi nina mbade nzija nina mbakansi ko kole chika chiko nimiri mu wana nzikakanyo sidi nabadera mu office ni nkurengera ngo ringa jja. Nero akwante wa students abade wa resegundi wano netu tugenda gena mu conference ngabazi kwiwandisa kati nimara ninkulinda ngasikura kwe kuba wano kubije simo kuma amazima gali ntiddeyo ombera je mpitamu kinene sikulinda ntambulira mu buswa kiriti ndira je ndimwe kumyaka je nina tambula si chawira abantu bampisaamu amaaso kati lwaki olwabino ebyaliwo ogamba ebya Richard ebya Richard omukazi yankozesa ensobi naye ate sijja olusinda kumunenya mukazi naye embeera nga bw'ogimanyi obwavu bwankozesa ensobi munye obwavu butukozesa ensobi buli wobeera omwavu okola ky'otaalikoze olw'okwagala ofuna ssente sibagala siganye kati ky'oyitamu nkirabo naye sibagala mwakola ensobi amazima amatuufu mwakola ensobi sibagala oli omusajja yali ekitiibwa kyalina ebbanga lyamaze ku kampasi wano n'omulimu gwe n'abantu abamulyako ayina famire gwe waliwo ekintu omuntu takusibangaku ekigambo obubbi oba okukwata akaana nejjusa nze gw'olaba nejjusa naye sima kye niza kukola nkole ki Richard ddala amazima ansonyi kijjukisiza Jessica mwagala ebyesiriya butaseka are you serious yes okwana aduka sisikwana gwe nkwana Jessica naye njagala gw'obeere transporter wange ontuusiza obubaka eri Jessica. Ate no, in fact togenda na kubutuusa kubanga nze Jessica nayogerako dda naye ne tubako oyagala mbere messenger yes ngankwanira Jessica togenda kunkwanira wabula obubaka bwange in case nyinakye njagala okuderivering eri Jessica gwe olw'okuba nti gwe twemanyi ng'asobola okujja ne nkugamba nti omanyidde okasi wano nkolerawo bw'oti era n'okinkolera Alvin. Yes. Akamanyiro wakayonkera mabeera bakakunaliza mu kyogero kasitawo okumanyira kujjibe nza saba onjijje ngende kusimayi mere messenger wa Jessica naawe nikati mwe mikono mujikuliyeti nakyokulala linda siri mukwano gwa Alvin ekirodda mu kyogera nakyokulala Jessica naamala akukkiriza mwewunye kika ky'obusiru bwaliko Alvin oyo omwana nga bw'omulaba class gy'alimu ndoza wamulabye naawe asobola kwakola omusajja nga gguluka kyesof Lukaso mmanyira. Siri mukumanyira kuwulira mazima lwakuba tayagala kuwulira. Bwana yabakwagala, akwagala akwagalewa. Uwa. Oli omuwala wa bbeeyi tomusobola nze kati kankubbireko tomusobola. Mpozi ng'oyagala ogende otunde ebyewammwe, ebijja byewammwe, ebyebukojja, n'ebyawa n'ebyawa osobola omuyimirizaawo kuba mazima gani tomusobola. Erikirasi gyeweerijjako nene. Alvin, manya woja. Dokas. Genda muhundu bwana basabuni webi tole na busigala matubo bokwana. Uli omwala muleke. Dokas. Nze mbadde ndowooza nti nze nkutuma eri omwala oli. So gwe tojaji nganze kwa tumanyi kiki endi. Tomusobola. Ata sobola na kwagala. Era namala kwagala nze bera si yali mukwano gwe. Tubango negwagisa. What?
Kuba katati bwe mbanga nze kutumba kuwo ate gwe ndotandika okwogera ebigambo ebyo. Awamula. Nze njagale gwe. Kuki? Nze njagale gwe. Ate kati nkugamba birala awo oza gwe ndajja kusobola kwagala ndajja gw'oli mu mutima gwe. Gwe kola kye nkugambye yaagaane. Kati nkulabula. Olwa naddako omulundi gwonna gwonna okumpita ng'ongamba oyo no sense. Nja kujja nakambe nkusaleko mutwe. Nsagala kummanyira. Kiki, mujja bwe bukulumye. Impisa wane, ompisa wane n'ongamba nnyo nabyo ng'ambe ebyekisiri. Kung'ongamba ebyo. Kitogenda n'omwekwanira. Weetuukire, oli musajja n'abakigwa atuma. Omusajja yenna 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 embavu amanyi ky'ayagala. Geetuukirira omukazi yenna yenna n'amwegambira ebigambo by'abeera ayagala. So si kutuma. Kati oli musajja n'abakigwe. Ekyo kyokka ky'okoze tekisobola kukkiriza muwala kukwagala kuba kiraga omusajja omutiitiizi mbaza ku kyalo. Nekinekiwala tekibanga kinneegwanya. Kuliki ddala amazima okuza ekitiibwa kyange? Abaana bampisaamu amaaso, we mpita bansongamu emimu, Richard ngezaako okwogera naye anekkanya bwekkaanya. Naye nga bwe nkubuulidde, saakyagala. Olw'okuba nti nali njagala akasente. Mukyala kantiini yambulira mulaganga nga twetaaga akasente. Ngamba tukikole bwe tutyo. Waba omanyi nti wabeera omwavu okola ky'otaalikoze okutetenkanya okole ki? Ofune kasente naye mpulire. Naye kati ku myaka gy'olina Sebagala n'ebbanga ly'okoledde akasente akatono k'obadde olya kabadde katono tobadde n'emirembe. Nga gye sisiganye yadde ebintu tebimala tofuna kimala naye tobadde n'emirembe. Sente y'amangu mbi naddala ng'okola omuntu ekintu bwe kityo. Oyo musajja Richard awadde muntu mulamu wano. Naye kati gwe enkovu omanyi enkovu gy'ayina saawa zino oli ku buswavu gy'otambula buli omu akusongamu omumwa. Naye obuswavu bw'oliko nti wali mu diiru ya ssente yadde mu makubo amakyamu naye ate omuntu gwe basibyeko ekigambo okukwata akaana. Okimanyi kyekitegeeza ekyo? Kyola banze wanewuwo. Njagala onyambe onneegayize Richard bwe kuva kufukamira. Nja kufukamira naye ndi bubi. Sina mirembe kimpedde kunyamba muganda wange. Lirako kuba kati nawe bwe mba nkiraba myaka gy'olimu. Storms surrounding me, seas blocking my path. You watch over the birds. You will. We're better. May we have to invest one. What you have to do? Put it on the cat when a click. Mwagala kuwa banaba wala ba alba. Kati atenga muba kuba muba gazati. Hey, hey. Na gwetoko akubera mbuvuyo buli kisera buvuyo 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 gwetoko akubera mbuvuyo 24/7. Kansela. Sagala kubola. Sagala kuyomba nawe. Kuboli muntu mukuru ati nkuwe ekitiibwa. Nero akube mbozi zolese. Zinsesezza. Kwaidi gwe, bera, oina gwe otia, oina gwe owe chiti wa gwe. Nga si chikula ba muna akamu. Buli mwala gwe ulira. Alvin ya yugedeko na ye. Ya kwanye. Buli omungo okuba. Oli tu sawa. Na sekano. Kato kwa chisesa. Aha. Counselor. Igwe ebyo gwa byogedde era yenzi ate nga lwati soogera nga omulimu gwange era ndiwo kansolinga bantu ngammwe ekituufu siri mu kuvvoola naye kansala azin mu capitulators nti kansala abuulirira abantu abateekawo balina okuteeka n'agezaako okubateekateeka kati gamba nti nonsese naye neewuunya. Kati ekyo kyewuunyisa. Nedda. Bera kikyanjogedde awo agatali mazima. Omuwala obukubye kagundi kano wakakuba.
gundi oli n'omukuba buli gw'olaba nti Alvin ayogera naye baba boogera bwogezi bwe ng'okuba omanyirawo nti oyo muggyawo ogenda kikola mpaka ddi omanyi kye ndi mukwewuunya omuntu yagenda n'akwata gw'asuubira okubeera muggyawe n'amukuba bubi nnyo better stop it biki by'oyogera ebyo kati amutte kati right now yazze ewange mbwambuulirira simanyi bera lekeraawo okulwana lekeraawo okuyomba That is human. Ekyo buli muntu yenna omuntu yenna ayina side A ne B okitegeera so like bw'olaba ng'omuntu ng'olaba nga akumalako emirembe naye ate gw'osusizza nze weero nyinza okuba ng'ekyo nakikola naye ate gw'osusizza oyise wandikomye buli muwala kati abawala mpula balinga ndowooza nga 10 naye bonna ono maama olituukawa kyogera nti Alvin gwe talinako kubaako muntu yenna gw'ayogera naye wano ku campus kansala olemeddwa okutereeza amaka agago n'ogateekateeka n'ogatwala mu maaso oli ku nze ombuulirira kyokka bera kati weefudde senga wange Of course, why not? Munange fa banyankwete tulina basenga kati simanyi oba byono ngamba n'abikwata oba sigenda kufuuka Muganda. Naye sooka weetereeze. Sooka weggyeko gwe ebikuliko olyoke ombuli endabire ku gwe manye nti oli example. Naye n'ogenda n'okuba omuntu kati omutte. Siyamu kati oli kunze obuulirira ebyo ekisiru. Nga lwaki sikuba embweyo Kataka lwaki obuulirira nze. Nange endeka. Nina kwa gw'okyali mwana. Okitegeera. Gw'okyali mwana. Naye nzono gwe nnakubye. Namukubye lwa nsonga okitegeera kuba ekisooka nze namuleeta wano ku mulimu kati ate nkuleese ku mulimu hano otandika okuba nga ate era gwe muntu omakukuta ne bba wange bw'oba gwe naye mukwano kansala sooka otereeza ebibyo olyoke ojja otereeza ebya bbera mugyebale kyokka nno kino ekiwala kimanyidde naye lindako kaŋŋambe Dekichala Jenny ya agenda kati ngasasanya olugamba ku university nti namukubye kubanga anjagalira omwami gabyonne byange byesigye nga n'emikwano jadduka luli nasigaza kimu kuyita Katonda embeera nolinga enjala gweruma nze sikyali mu muddu za kuyomba tulira ebyokuyomba byantama buli lwonumba onumba oli mukambwe kiki aba nze ndi musanyufu kati siyomba oli musanyufu maama era musanyufu katubeere munaku omusajja ndi wano ndi munaku empitirivu ennyo ndi munaku eyisibwamu amaaso olireko ng'oli munaku ate ng'oyisibwamu amaaso ng'onyomebwa lwakubeera gwe njagala mbulire obadde obeera wenaku okuva ebintu ebyatuukawo wasalawo n'onneewala n'osalawo n'obirekamu nze okuswala kwonna n'okunyambaza gwe n'obeeraawo buli kanaku ntuukayo nembuuza omuwalawo aluwa taliiwo gwe wakinsuulamu n'odduka gwe ani yakugamba nti nadduka ani yagamba nti siriiwo kati nyabula bawuuyi wenna omyuse wenna olibooti omyukidde mu kuswala kwaffe gw'olina emirembe ffe tetulina mirembe nze nna ku kampasi kuno siina mirembe bampisaamu amaaso bansongamu emimwa lwakubeera gwe naye ate kankubuuza gw'oyagala okweswaza gwe weeyisizaamu amaaso ng'ani agakuyisaamu ani yaŋŋamba okulimba si gwanteeka mu byokulimba nti omwana bamukutte kati lindako gwe wali mwana muto mbikuteekemu obikkirize naye ate naawereka ebintu baatusonyiwa ebintu nebiggwa tova ku bintu nze ebintu nabivaako dda n'embivaako baatusonyiwa omanye ekiriwo nze richard tagala kumbuuza abaana bonna bwe mpitawo bansongamu omumwe buli ajja okunona emmere mu ffumbiro ansongamu katutebereza embeera eyo gye mpitamu balekitala bonna bansongamu bwe bati nze ntambulira mu buswavu ntambula nkoze gw'oli wano nnyabonyirira omyuse mu kuswala kwange mwomyukidde katuyagala nkoleki nze ebintu nabita nze siremera ku kintu ebintu nabivaako tebaatuwa ssente ne baatusonyiwa bandeka nkolere ku kampasi kati oyagala nkoleki
Gwirwachi wesiba kuchi. Nache nzude atenchi no nyereza onimba. Chida vika mwante kwa kujiu mkazi kwenye wako wa sente. Ngalicha diya kwa sente. Tuwe nza kupanga tiba kwa sente ngofana na vocho. Nihate kanawe. Webe elelemu. Mwamsaje kwa wabaji. Na ye gwerinda kwa tiba kusasula. Tofu na musala. Senga bampa sente. Ba umusajja yali badeta zetu saba. Omusajja yajja fembi twaliwo. Tuchula na tulaga bya tulaganga kitegeza yatugwamu. Kati gungi mlanti batu wa sente ze ziliwa. Yali badeta zetu saba. Ndega tukole gotuti. Embera yone baddewo. Ntambulide munji gumide. Enkozeza emazeke mirembe. Njagala okole ekintu echi kimuchokka. Njagala osasulira okuswala kwanga. Kubago tuswadde. Nze nswadde ekimala. Nze kaneteke mu kigere ekyo. Niteke mchike cha mwalao, gwe, sasuli ilo kuswala kwa hanga. Nzee sasula. Mko sasuleti. Sasuli ila, okumpisamu amasa, abatukuwa mpisamu amasa, kubo sasuli ila. Nese banango nse saku, ofuna omusala gwo. Mwacho ya gara nyofu ni ramuba, mwacho ino mululu. Mwabachi. Ogo mululu. Mululu. Okweta kukongela kuchelina kuba mululu. Baku uo musala, mwacho ya gara ofu ni rene mubano. Mwabaku kubwa mululu, mwacho wali mpita yunge ntaniko kuli. Otandika okulimba sigo wabyeteekamu. Ebintu tamanyi gye byava. Lwaki bwe byafuuka okinsibako? Lwaki okiraga nti nze nze kanze yakirimu? Ye ate lwaki okiremerako ng'ensonga zaggwa? Nze ndeka ntambuza obulamu bwange. Ate kino nkikubuulira, vva ku mwana wange, lekeraawo okujja ewange, vva ku kantiini yange. Nojja n'obuuza omwana wange, ndiri ddawa, ndi eno, ndi eri, tebikwatako, toli wa famire yange, tetukyalina kitugatta. Nze sirina kitugatta naawe. Leka familia yangu ndekere emirembe sigala mu bintu byo gukola emirimu juba kusasula omusala gwo jja kuba bulungi lekera wo mululu omuntu buli lwote kusa ebyo byofuna oyina omululu simanyiru simanyi banange gwe onayo lukola wazolifuna sente ngo yagala eh oyagala okulya wano yagala okulya wano yagala okulya wano yabo nze nino mululu oyina omululu wesonyiwe ebintu funa sente za bakusasula ojja kuba bulungi kancho sem omancho bakola kikazi gwe Ndiroge, nikuwa mpula seta kakula wako. Ate seta kakula kuda mkula wako. Kwa kati nane chentegede, kwa chempulila. Nita goku elo ulu unji kusira wano. Ngovudo. Tuweza kunde kambu suwa vugubutu. Nusoko nangi na mwini mwini. Kati, olaba Richard yande kawo ya Anthony wa. Kati kwa kendo kunzi jao, wabula kanku vide kupato ina magezi. Ate ne. Nonya wa matali nana nsiba kadali ebirala sweet biwedde ewakabali eno balinze yamalo nane nakavirio kashepinge demikwano jitude balageti kale na chusinga jagala mpite nawe wano kwesibe ngo mukandala bonna babadde balo my love for you will never die Together, whatever you and I. Genange, ogenda nonde kawo, genda wevi guza neva dressi. Abata ina love, atengaza ina love, eyo Alvin. I really love you so much, Alvin. Bana, genkwaga, lewa kwa mnaito, ndaka unayenganze. Atelero mwenye za, wow. Kale vino vigenda kunyumira. La venyumo, baba tali mulapo baba kochi. Olezo lulonji. Atelero mpadeka mwenye mwenye, ye no se semu, wow. Singa nubiyuna kukole vintevyo. Singa tuli wala, atenze mne mkwa gare vyada. Gwe, guna mulido gocha. La venyuma, wow. Alvin wange wabela omboaji. Ah! Ina na chini chana kuwa wabachi. Bera. Oba wabachi. Chofula wangu kena na kufuma ganye guangario. Kati mukazi shasu mulo kukule vitu webi tiongo vikoli dawa na mpabuliki na awe. Bera siri yasi. Me Alvin, si sobola. Ebi adara si sobola. Ate mkubuli ene chintu chidala. Abantu wana wachimani. Bwa so mchalo mnyankolo wa mchiga. Guess what? Tuina wana. Mm. Obongo mutambulira waguru.
Ate ne bweka baka senti. Ente jezili nawe. Natyola woli mukweso byebirundi nze nkubulira Alvin bandi. Ate nze sawa yonankulinzi. Byonna ninze obikole. Obi Mario. Nayo genda komekerera nange. Nzagenda kuzalira abana. Ofuke papito. Many, many rivers of fire that have failed others to cross. You made me walk through. You are the unfailing God. Ngabyo nebyange byesigye. Ngane mikwano jaduka luli. Nasigaza kimu kuyita Katonda. Embera ngikaye nnyo ngana kuzala teneweredwa wesango yitomo mukama Katonda yamba neyo bubwe yali ngembere kaye nnyo yesigaza kimu yaita Katonda tasa unfailing.